emyaka 15 gyalina mu bumanyirivu n'okubanga akwasaganya endwadde eza viruses mukugu mu kawuka akaleeta mukenenya ate nga bwato era mukugu mu kawuka aka hepatitis. Tetufudde ku kika naye nga hepatitis amukwasaganya. Tuline Dr. Arthur Ssesanga ku IMC era gwe twalinayo weekend eyaggwa. Wabula ebibuuzo bye mwaweereza byagenda okuba nga addamu akawungeezi k'olwaleero nkwaniriza oli mu program Science w'obulamu nze Grace Baiga. Tugenda kuba nga tweyongerayo bulambalamba ne Dr. Ssesanga. Dokita webale kubanga waliko naffe weekend naye tweyanziza akaddeko nateera. Nange nsanyusa okuddamu okuba nammwe era nsanyusa okuddamu ebibuuzo by'abalabi baffe. Okusinziira ku byennakuweerezaako watunuddemu n'olaba nga ddala mutuufu abantu baalaba sho. Katutandike n'ono eyaweereza ekibuuzo naga nti singa omuntu ali HIV positive ng'ali ku ddagala lya ARVs omuntu ono naye yandyetaaze empiso ya hepatitis B? Ye, kisooka obukulu abantu aba HIV ng'emitendera gy'abantu abalala baba beetaaga okufuna hepatitis B vaccination. Be bagwa musa eriri ekkulu ennyo okuba nti nobafuna ekitaakiriza hepatitis B kubanga balina obukosefu obumu singa bafunako obukosefu obulala ekintu ate kiba kifuuse kibi nnyo. So kiba kitegeeza nti n'abantu ba HIV bo tubalondoola ne tukakasa nti nno balina oba tebalina hepatitis B ne tuyoka tubawa vaccination. Waliwo abantu abalina endwadde ez'ensigo nga beetaaga okufuna gye tuyita renal dialysis abo nabo bagwa mu ssali erimu. Waliwo abantu ababeera ne sukaali nabo baba balina okukebera hepatitis B ne bwe tuba tusanze nti tebalina kawuka ka hepatitis B ne bafuna treatment. So kyekimu n'aba HIV bakulu nnyo okuba nti no bakeberebwa akawuka ka hepatitis B wekaba nga tekalimu ne bafuna vaccination. Bwe mba nzijukidde bulungi ku kyewasomesa weekend ewedde wagamba nti eddagala erimu ku liweebwa abali ku hepatitis B ly'erimu erikozesebwako ne kuba kawuka akaleeta mukenenya. Kati bwe mumuzuula ng'alina hepatitis B mumuleka ku eryo lyabaddeko nga erya ARVs oba waliwo eddagala eryongerwako? Bwe tuba tusanze omuntu wa mukenenya ng'alina akawuka aka hepatitis B tumuteekerawo ko ku ddagala eririna ekyekika. Waliwo abantu abamawadde ku ddagala naddala ebiseera ebiwanvu waliwo eddagala lye twatandika nalyo nga teririna kika ekyo. So bwe tusanga oyo omuntu ng'akayina tuba tukyusaamu kokuki ku ddagala lyabalina n'asobola okuba nti ekika kyatwala lirimu liri eddagala lye tuyita tenofovir eriyamba okulwanisa akawuka aka hepatitis B. So kikulu nnyo nti n'omuntu alina HIV bwe tukebera nga alina hepatitis B eddagala lirina okuba nga lirimu ekyo ekika. Tetulina ligira ki disobwana erisobola okulwanisa nakali akawuka naye nga bwe tukola ne kuki ne ku bulwadde obwa mukenenya. Nabuuziza n'agamba nti singa abuuziza n'agamba hepatitis B asobola okukwatira muntu yo singa alina n'omuntu amulina twakyogerako luli era twagamba hepatitis B muntu yonedda tetusuubira nti yandimukutte mpozzi ng'oyo omuntu alina ebintu ebirala nga bwe twalaba nti n'omusaayi ogundi amazzi ag'enkwaso mu bantu abalina akawuka oba ebintu ebirala ebiyinza okuva mu mubiri gw'omuntu ebimu naye sitali ntuuyo ebiyinza okukwasa akawuka ka hepatitis B. Akakawuka kalinga kyetwandise nti kakambwe kyetuba twayogera luli nti nno n'omuntu katugamba asisemye alongosa alina okwegendereza byalongosa oba mububi musulo siga nti nno katambulira omwo mwennyini ne mubeeramu muli ebintu ebimu ebiyinza okukayamba okubeeramu ne kakwasa omuntu atakalina buzibu. So newankubadde nti omuntu alina hepatitis bibwatu yanatagenda kukwasa kawuka naye bw'obanga ojja kubeera n'omuntu alina hepatitis B tuba twagala ate naawe ogemebwe. Kyetuba tugamba nti nno mu bantu katugambe awaka omu bw'aba alwadde twagala eyo famire yonna tubeere nti nno tubagemye baleme kufuna kawuka. Abo nabo baba bagudde mu ssira lirye nayogeddeko nti waliwo abantu be tutasobola kulekayo baba balina okufuna vaccination. Ate wano nze ekibuuzo ekyaggwe kijjidde nti singa tutunuulira abazannyi emizannyo rugby, American football,
abazanya hockey abazanya jemizanya jamani ne bayitu sako oba onacho onocha enzo kuletinga nti ntu yo nti kwa oyinzo okubera injured ngato chigenderedde nova ko msai so mwere it is a very dangerous state eh kubanga uwo chiba chifuse bwechi tunadala abazanya emizanya ongeje tumanyi nti na enzo kweko na be olumugwe webategerera nti I bleeding zenga ya kwataganye nabalala mukuzanya aba bantu baba kiba kikulu nti abo nabo baba balina okubeera nti bakeberebwa era kyovola bantu no teams ezisinga zibakonga abasawo abemizanyo team doctors ne basobola okumanya kino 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 okukolebwa kino kino okukeberebwa ebimu ku ebyo zendwadde nga zi hepatitis B kubanga tumanyi nti no mu kuzanya kwabwe bayinza okugetinga exposed so kiba kirungi abo nabo ne babeera nti no bafuna vaccination ya hepatitis B. Okay, onabuuza bagemera wa era basasula okugemebwa mu biseera ebisinga amalwaliro agasinga gasobola okukebera amalwaliro pozinga dwaliro liri wala nnyo nga terifunye support naye gavumenti erwana nnyo okulaba nti nno buli omu asobola okufuna ki okufuna okukeberebwa now ekyokugemebwa kisinziira ku bungi bwe basobola okufuna nti eddagala liri buli wamu oyinza okusanga wamu nga tewali ng'ate awalala waliyo naye nga naffe ku IMC tukebera omusaayi ne tukugema n'okugema bw'oba oyagadde naye kati ngaffe kitegeeza nti no ojja kusasulayo ensimbi nsamusaamu kubanga naffe tuligula buguzi okusobola okuyingira ki okulikozesa okugema tetulina naye olumu mu bitongole mu malwaliro agamu aga gavumenti ojja kusanga nti no gye liri bwereere kiba kitegeeza ye bw'oba osobola okuba nti oni mugumiikiriza kubanga olumu ennyiriri mpanvuko oyinza okulinda ogenda n'otula n'omanya kale nja kulinda koko n'ofuna olumu kati nga luli ku kitongole ndoza kyali kya URA kyawa omukisa abantu ne basobola okugemebwa ebintu nga bw'olaba yellow fever naye ne hepatitis B so olumu oyinza okusanga ekitongole nga kivuddeyo ne kigamba nti leero tugenda kugemererwa bwereere ne basobola okukibawa oba n'ofuna ng'abamu bagambye tino kale katugatemuko ssente essente zandibadde nti ziri nyingi zikke abantu bonna basobole ebyo ebitongole olumu ebyannakyewa bisobola okukigira kyokukikola bwekyo kyova osanga nti essente ziyinza okwawukana nti abamu bafunako obuyambi ne kibayamba okukendeeza ku bisale ekintu ekyokubiri nti neeri eddagala lijja mu mitendera ebiri waliwo eddagala erijja nga wemuba abantu abangi nga kkumi nga waliwo akakatira kaviral akasobola okubamala ne bakakozesa bantu kkumi naye ekikulu ntino bwe kasumulubibwa walina okuba nga mwenna weemuli aha kasobole okukozesebwa omulundi gwe mutwala nti tetugenda kukatereka kati awe wajja obuzibu so n'osanga ntino abantu abamu tetugenda kubanga olumu abantu b'olaba togenda mulinza grace azaate omugambe linda ng'ate agenda alina omusawo gw'agenda okuinterviewing oyagala omukoleko agende kati olina okufuna ezo ze twitter single doses n'osobola okuwa grace n'agenda n'avaawo omulala n'ajja kati ojja kusanga nti eri eddagala lyo lya ssente nnyingiko okusinga liri ly'oweera awamu abantu ekkumi onagambye nti nze Maswaswa Bernard Namasuba yeebaza olwa show ennungi n'agamba webalikuba nti wanyonyodde bulungi naye abuuza obulwadde buno tuyinza kubuziyiza tutya ekyokubiri kyabadde abuuza wa gye tulaga okutesitinga ky'osoose okunnyonnyola kati tumunnyonnyole engeri gye tubuziyiza okubuziyiza era nga bwe tulabye nti okusinga twayogerako luli nti engeri abaana gye bakosebwa ennyo okuva ku maama tuziyiza nga tutandikira ku eyo abamaama bonna tubakebera nga bali mbuto abasangibwa nti tebalina basobola n'okufuna ki vaccination teyina bulabe ku lubuto so bafuna ki vaccination eyagoni bamaama abalwadde tuba tusobola okuba abaana be tulondoola nga bazaaliddwa netukakasa nti bafuniddewo vaccination ate kati tetukyalinda kubanga waliwo egondi endala nti abaana omwana ayinza okujja obulwadde ku mwana munne nakyo kisoboka ate jjukira abaana baba bajja kuzanya bombi bye bakola bingi mu bantu abakulu tusinga kutandikira ku bantu betumanyi nti no bali mu mirimu
oba mu ngeri ntino basobola okufuna akawuka amangu okusinga abalala ng'abasawo nga bwe nayogera luli abo tubasaako esira nti balina olifuna njogedde ku bantu ng'abalina sukaali abo kiba kirungi nabo ne balina yeyo engeri gy'oyinza okutangiramu naye n'omuntu yenna awulira nti naali agadde okufuna eno vaccination ya hepatitis B tasobola kutangira kukola ki kugifuna naye ajja n'agifuna abuuza obulwadde obwo kiki ekibuleeta era wadde sirabye bubonero nsobola okwegemesa agamba emisi katungi mwebale okuweereza obulwadde obwo nga bwe twalaba tulina akawuka akasirikittu ako ka hepatitis B virus nga bwe twalaba kasookera ku kibumba ekitali ku ndwadde endala eziyinza okutandikira awalala nezimalira nga zikosezza n'ekibumba ko katandikira ku kibumba we kabeera kati akakawuka bwe kayingira mu kibumba si buli omu nga bwe twalaba luli nti agenda kufuna obubonero actually abantu abasinga tebafuna bubonero kasigala nga katudde omu now kizibu nnyo okumanya olw'ensonga eyo ne bw'oba tofunye bubonero buli omu nga tanaba kwegemesa tumukebera tukakase kubanga oyinza okuba tofunye kabonero konna naye ng'ate mwekali mu kibumba kyo so tukebera bwe tuba tusanze nga kati tewali nsonga ekutangira kugemerebwa nga tukuwa vaccination ya hepatitis B onaabuuziza naga nti baamugamba alina hepatitis B dormant kitegeeza ki era akola atya eyo gye twayogerako era luli nga gye tuyita chronic inactive oyina akawuka omaze emyezi mukaaga n'okusoba ng'okayina naye nga tekayina bulwadde bwe kaleeta tofuna bintu bye twanyonyola luli ng'okwagala okusesema olubuto okuluma olumu okuddukana amaaso okufuuka ng'ekyenvu ebyo byonna oyinza obutabi okuba nga tobiina naye nga akawuka kakubaddeko okumala waggulu w'emyezi omukaaga oyo gwe tuyita chronic inactive kati y'oyo omuntu gwe tuba nti tulondoola waliwo ebirungo bye tukebera mu musaayi ne bitubuulira oba oyo omuntu atuuse ku sseeri eriina okugira ki okuteekebwa ku ddagala oba tannatuuka ku ekyo ne tuba nga tulondoola bulondoozi abantu bangi tebeetaaga ddagala wadde n'abalyetaaga gye bali katusooke tuwumulire mukwano katono naye kwata essimu yo oteekamu ekibuuzo kyo kyoyagala okubuuza wandika ekigambo sense tekawo akabanga osindika obubaka oba okutuwabula ku 8338 essaawa eno tovaawo katukomewo